mugende mulonde nga 15 akalulu kanaggwa nga tuwangudde aizulu bana abatunyagiddeyo nga bwe twasalawo okubawerekera mukama atuwa ekyumula ekyemirembe ebinaavaayo bituyigirize okubeera beetowaze. Era nawulira muto wange yali ono Kyagulanyi ng'abagamba nti ne wana wange tebajja kukola ki abantu bamubuuza nti nsonga ki tewali bantu bateefumiitiriza batafugibwa. Bwe muba nga temwefumiitiriza naye nga mulina fumiitirize mufugibwa. Naye tufugiddwa tukyogera nga tukuba n'engalabi tunoonya abaana ababula 18 tuli mu kwongerayo balala. Twali abuuza bibuuzo ebyo amaanyi ge balina gakulumba mubaka gwe mwalonda abaweereza n'okwewaayo okw'amaanyi ge balumba. Naye nga bagamba nti emyaka 2 n'ekitundu gye mumaze nga muli ku nze mujja genda mu kalulu tenabye mugamba bantu sabiiti ewedde lunawulire yanzira mbigere nolajjukira okubuuza tibanange ebyandijesita tubitereeze nengabala bakabeeja akagwa mu ttundu. Nawanika fulaga emyufu emyaka 3 egiyise akalulu katuuse okuba enduulu. Kyekigambo kyembagamba mikwano gyange abagala enkyukatuuka muyige okuwulira n'okuwuliriza. Era byalabagambira siina lutalo na musajja mukulu aneesimbyeko wano temwewuunyako bwewuunya nti ebbanga lyonna abadde abeera luddala. Tulwanye entalo z'ensi netulwana okutaasa abantu baffe abayigirizibwa ng'ogoolyeyo n'otuka n'ekiwalaata nga kitukola bakolo kandi katuuse ku myaka gye egy'okuwuula oloze ng'oterezeza ettaayi nti nange nzize agosirabenje simulinaako olutalo era temumuggyako eddembe lye ery'okwesimbawo n'agwa eryo ddembe lya buli muntu. Era bajja gye muli mumuwulirize abagambe nti alina kyamanyi ntani wansamba kyatakoze kyatagenda kukola kyatamusinza ajja kibabulira nawe amagezi aba opposition ate bonna bajja Dr. Besigye yeno muntu Bobi Wine bonna n'abayipisi bajja netumala ennaku 2 nga twegalidde tuteesa tugenda tutya mu kalulu nga tulinganga abajega netukanya ku byokkola nembaleetera abakugu bannamateeka baprofesa abaana bajja Kenya batubulire bakakikola batya ne bakyusa gavumenti netukanya ku byokkola. Enkeera ekibiina kye nalimu ekyaNUP ne bayisa ekiwandiiko mwakiraba muli kusoma ebiwandiiko nti etwateesezaako birungi naye birindeko. Oyagala kubaaga nti era kuleetere Najjolo mu kifo kya Kaso oba mukinjaaje obeera muki bakuleetedde Akaso ne Najjolo obaage nti n'otunya ekiwabyo awe nategeerera nti olugendo lwaffe lukyali luwanvu tugenda mu kalulu. Nalabula bannange nti nakituteerereza Register bwe tulonderamu batubbira waliwo akabenje ak'amaanyi. Mwogera bane Register 2 bwe batugambye ng'emu ya kitabo erala eri mu kompyuta n'ekitabo obeera Mathias Mpuuga Nsamba Mpuuga Mathias Nsamba Nsamba Mathias Mpuuga omwalondera ku ssaza omulala Kiyimbwe omulala mu Binyonyi naye nga muntu ki
balowooza nze mugwagwa kubanga byonna tubiyiseemu netubirabanga batubba nga bannange awo wewali ekinyusi tugenda tusimba enakakongo sabiiti ewedde lunawulire yanzira mbigere nga lwajjukira okubuuza tibannange ebyandijesita tubitereze nenga balaba akabeeja akagwa mu ttundu nawanika fulaga emyufu emyaka 3 egiyise akalulu katuuse okuba enduulu kyekigambo kyembagamba mikwano gyange abagala enkyukatuuka muyige okuwulira n'okuwuliriza okuwulira tekimala bwowulira n'okuwuliriza kola ki towulira saagala kandi lero ddayo ekisenso n'ogamba nti embuto evuga osobole okuwuliriza oyawule eggwanga mujje ku mugudo mbasaba byonna gye muvudde muddeyo muwuliziganye buli omu awulirize munne mukole okusalawo nga kulimu obwetowaze nga sifuubitizi nange kompyuta kyogigamba kyekola era kyosaamu kyekola ono kafulu wa kompyuta asobola okuwulira mwami Lugga nsobola ekigamba nti balonda abalonzi 2 ng'oggalawo era nekola ki sijja kwewuunya nga mbagambye nti kompyuta wali yesirise bayinza okubagamba nti 10 abatiikinga ambuleera abaddako 15 batiikinga eki basi komandi eri mu kompyuta bakomandinga komandinge ndagamba bannange batugenda kukozesa kompyuta tukole etteeka nga abavunayo twetaba mu kukola puroguramu eyo netwalinawo okubeerawo kalulu puroguramu ekoleddwa etestingibwe tukakase nti kyekola kyeki mugende mulonde nga 15 akalulu ekalaggwa nga tuwangudde aizulu bana abatunyagiddeyo nga bwetwasalawo okubawerekera mukama atuwa ekyumula ekyemirenge ebinaavaayo bituyigirize okubeera beetowaze era nawulira muto wange yali ono Kyagulanyi abagamba nti ne wana wange tebajja kukola ki wano bantu wange buuza nti nsonga ki nayita abakugu okuva e Kenya ne batusomesa engeri gye bakolamu etteeka ne tekinologi ne basazaamu akalulu ka 2-7 e Kenya nga babadde ensonga eyo yali ntono nnyo e Kenya akalulu ka pulezidenti bakalangirira ku buli disitulikiti olangirira kakande nti awangudde Masaka City awo wenyini woolangirira nti Kyagulanyi awangudde Masaka City manye ekiriwo babalangirira abaka wa palamenti nga bagamba ebya pulezidenti babirirangirira luddawa kale nga mutuula nga basoma Kabera Mayindo Mango Tree etuze ng'okuzibyawe ng'olinda Binyonyi tojuulira obudde nga buziba nga basoma Alebiton Primary School K2M kakati etuddewo eyo obudde bugenda okuziba ng'olya towulira bibyo naye ng'olya bakuleerya buki ng'ogenda weesimira emiwogo gy'obuga kintu kyagaanyi nengamba bannange nti awo ewali ekinyusi tugende tukole olutalo tulina disitulikiti 46 weetaaga DRR 46 zokka era vudde mumango tuli tebikola ki tebikwatako kubanga ku disitulikiti olyawo ne ba agenti bakuumye olulangira ng'ogikola n'ekifaananyi ng'ogikola ki ng'ogiweereza bitakuba ne PhD mu byobufuzi okutegeera ebyo abamu ekyabalemesa okukola ebyo nga bayina effutwa ku mwana wammwe kubanga yakulembedde buli kino balowooza nti nze nfunamu bisobola n'okukolebwa enkya ala nanjulula banfunyeemu
naye okolera baana bazzukulu si gwofunamu. Lwera tunoonya akabonero kano ak'omuti. Twalina ebirowoozo bingi nnyo ebyokukozesa. Olwala bagamba tulekewo ensuwa, olwala bagamba tuteekewo ekibajjo ky'essowaani, abantu tuteekewo emmindi nga mitwe 10. Ne tugamba tulonde omuti. Omuti ogwo si mupaapaali era si nsogasoga situlunda mayuba. Omuti ogwo muvule. Kizibu nnyo okugamba nti yasimba omuvule ogwo era yagenda okugyamu embaawo. Toyinza okufunamu ng'osimbye omuvule kwotako kikome, naye oba osimbidde baana nabaki. Tuyite mu kalulu kano Mukama atubeera atuwa omukisa n'ekisa kye, tufunemu ebisoboka. Tewali bantu bateefumiitiriza batafugibwa. Bwe muba nga temwefumiitiriza naye nga mulina fumiitirize mufugibwa. Ne tufugiddwa tugyogera ne tukuba n'engalabi. Tunoonya abaana ababula 18 tuli mu kwongerayo balala. Twali abuuza bibuuzo ebyo amaanyi ge balina gakulumba mubaka gwe mwalonda abaweereza n'okwewaayo okw'amaanyi ge balumba. Naye nga bagamba nti emyaka 2 gye mumaze nga muli ku nze mujja genda mu kalulu kyena bye mugamba abantu. Obudde bwe tuyiseeko bugenze naye eggwanga weeriri. Basaba bwe tuba tuyise mu kalulu nga tuwangudde Mukama anaaba atubedde. Bwe tunaavaayo nga situwangudde twebuulirire ku byobufuzi ebyekyejo n'efubitizi. Buli omwanyi ge munna ebiwundu alina ekiwundu ku mutwe bwe bajjeemu enjala avuddeyo ng'ayayuuya okuwaayo obudde bwe ng'atalya naye n'akungula mpewo. Tutule ku mmeeza emu tugambe kiki ekiganye. Tuli bajega nnyo obwenkanidde awo obutategeera bitulemeredde ne weekoona mu kifo kyekimu omulundi gumu. Kyenalingiriza kugamba bannange tetugenda okukola ku ssaawa eno era gyetwali tukola ne Dr. Besigye emirundi emeka. Bintu byebimu situbiddamu tukoleyo ekyenjawulo, situbikkiriza tukoleyo ekyenjawulo. Naye Katonda tagaba buli kimu. Abamu abo bakyakwogera, abalala kyakuddamu byogeddwa nga tebabitegedde, abalala kyakuwuliriza naye nga tebategedde. Wano e Masaka we wali enjawulo nera okugamba bannange nga nsaaga nabo nti e Masaka oba olina ky'obuuza nga kyabya bufuzi obuuza mutamiivu naye aba akimanyi. Abantu bwetubeerawo bajega mu byobufuzi munsemerera ebyobufuzi era singa Masaka kyeyasigala nga ekulembera opposition ebbanga lyonna singa twasaanawo dda. Ebitundu byonna nga bikkiriranya Masaka yagaana neeremerako nga kyeyagala ekimanyi. Ngasaba tusigale nga tuli Masaka, tujja kulera bannaffe, tujja kuwungawunga bannaffe omuzira nga ffena gutuyiseemu.